era buli wonna woli engalo tuzinabe all the time. Tukukulisa nnyo ababadde mu kusaba okwo ku radio ne ku TV okwasookedde ddala live from the studio tugamba tikyabadde kiyitirivu nnyo era mukama abenga abantu kulesana zammwe era n'omusumbi yakulembera mu kusaba okwo okuva ku ssaawa 4 paka 8:30. It was massive, it was beautiful, it was too good. Amanya Charles James Ssenkubuge bwe tutandise omunjo ku makya olunaku olwaleero ng'amateeka ga fuuti 3 era tukyagakuma bulungi sirinzeka babuzeeko Omulayo Soul TV nange nyongera okulamusako na Joli wazota sebo wazota nyabo nze Muhammad Wamala nange negasine team ey'omunyo ku makya tugamba twongere okusabira eggwanga erya Uganda kubati wakyali katukuwananya konna ekirwadde kyayingidde tubadde twekwasa kikyali wala kikyali tulya cases nyingi 7 6 3 naye kati kiri wano ewaffe e Uganda atenga naye yakirese muna Uganda ensendera zibadde na imported cases nga bantu balala banjawulo bazungu bebajjamu naye atono our very own yabadde nga ayingidde n'ekirwadde kino twebaza ministry ne government otwalizaamu nti basobodde okudetectinga omuntu ono wadde yabadde asymptomatic nti yadde talina bubonero bulaga nti alina ekirwadde nga tebasobola okuba nti bapimye temperature ne bamuzuula ne bamukwata ne bamuteeka mu ddwaliro gyakyagenda mu maaso okubanga yeekebejjebwa alabika nti kati bategeeza nti agenda asuuka temperature same era Katonda ajja kusaasira ayinza okusimatuka ekirwadde kino. Omulabi omulungi wa Soul TV nange njagala okulamusa amakya ga leero wasizote ssebo wasizote nno nyabo mwebale kubeera nga mukeredde ku munnyo nze naawe mukama ajja tutaasa. He was yabadde symptomatic. Asymptomatic. No. Yabadde temperatures nga zeziri. That is one of the symptoms. Kubanga asymptomatic nga talaga nti oba alina olukololo kabonera nti kuba mukwatidde oba alina olukololo talina tomukwata naye kati bwebuzibwawo obuliwo nti symptoms ezimu ezisinga nti yabadde nazo ezisookerwako abeera ssenyiga n'ekifuba high temperature temperature gye basinga okupima ku kisaawe era ye yamukwasizza nti yazze nga yatashutinze okuva ku 37 ezina okubanga zikomwako ng'ali mu 38 n'akantu yenda kuzzaayo nno mu ssomero ly'abasawo ekibuli tujja kuddayo twongere okwekerejja emu kuzoka yagiraze temperature okushutinga so he overshot naye kaakati nze bwe ntunuulira keesi eyo sigamba nti mu Uganda kyaggusi bw'abeera nga ye keesi yokka Kwata. We nipped the flower in the what? In the bud. Kubanga bwe bagenda ne bakebera eringa bwe bakebeddemu gye yavudde eka nga teri case nga yakajjeeri awo then tubeera yaddeko nti onoomu yakoze ne beyazze nabo nga bali mu quarantine bonna bali mu quarantine what different n'omuntu okujja n'ababuliramu ne mutandika okuyaganga ab'e Kenya awo waliwo akanyamberege awo kibeera kibi naye waliwo ebintu bingi ku social media walaka abaweze ka clip nga ntibakayana ku airport abamu balese bagenda lwaki mutukwata letuna $10 ba anti kisinziira abantu abamu bannayuganda waliwo bandowooza babasibira nga si wa bbeeyi nnyo ate waliwo abalala babasibira bagambye $10 nti okukwata nga ogize kati mu Uganda bakuteeka mu quarantine ya $10 wosula anti waliwo abalala ate atayagala kusula wa $10 ate bagambye nga wa $3 kati gwe weeronderawo kati kuba ekibeera mandatory nti oteekeddwa okugenda mu quarantine naye of your choice naye nga eri webasookerawo bagambyewo $10 ate jjukira waliyo eri Imperial Royal ng'olyanza oba gyayagala okulaga ekyo kirala yabeeyi ate okusinga eno tebaagala nti ogende wa wansiko kubanga kiri prohibitive baagala abantu bakiveeko buvi tojja kati Uganda teyeetambirika sina $1,400 zigenda kusula mu woteeri abantu basinga badde bakitegedde ennaku ezo lwaki batadde ku $10 omuntu akitye agambe nti naye ndowooza olwaleero lwe bakoma okujja wano bakomye jjo by midnight
midnight yes midnight lubeera lwali until midnight ndowooza olwaleero kusaawa mukaaga ninge airport yabadde nkalu nnyo yesterday the airport was empty naye ndowooza kino kyawadde lesson tubadde tulaba nti ensi eziri mu category esooka 25 zabadde bali stricter ennyo naye ate ono omukulu yavudde Dubai kubanga ennyonyi naye jjukira debate yaffe gye tubadde naye wano bannange era twandibadde tugamba nti twandibadde ba advisors ba gavumenti twagamba nti ekyandibadde kisokerwako tetulina bulwadde munda tugalire abava ebweru yebeera step esooka. But I think okuneglectinga Dubai was an oversight. Kubanga Dubai is an economic hub. Era ewambire ddala ekyalanda. Bano bava eno, bano badde eno, bano badde eri, bano badde eno. Bonna buli muntu ayita Dubai. Kati abatwandikite otunula nti abantu aka abava mu ki? Kubanga akati olaba. Kiringa Nairobi. Wano mu region ya Ennyonyi bw'ogirinnya ng'ova Pakistan ng'ojja Entebbe. Eita Dubai. Ne bweba ki you suspect mu bintu ebi. Either enjaga oba terrorist. Oli mutuufu. Era babakebera bulungi abo nti Pakistan. Kiringa kubanga oli muntu wetambulidde bibyo n'olinnya ennyonyi eyitidde Dubai. Bakususpectinga nti oli musuubuzi. Kiringa oli okugamba nti omunigeria wuuyo osooka ne weesikamu lwoti yadde talina tamusuma. Okay, as you know, we normally do kumachanga omunyo kumacha gutandika tubatusaako world report anage no gituwonako olwaleero abafudde yes n'abalwadde coronavirus yes. Okay kaakati wetwogerera ku ssaawa eno yennyini abakakwatibwa mu nsi yonna bali recorded bali 33,000 mu 7,553. Okay. Ate abakafa bali 1,454. As we talk now. As we talk now, the recorded cases. Wayinza okubeera wafudde kati. Nenga computer tinanga ngeringa gole enywedde. Abagambibwa nti bawonyeewo bali 9,900 mu 8,8 mu 4. Abafudde kati olwaleero bali 9 e China. Abafudde Korea bali 7 olwaleero ku machagano wetwogerera. China bagenda bakendeera. Last week twaleka ku 13. Batwala ku ennaku 3 nga teri afudde. Naye figures era buli wamu abantu bateekwa okwegendereza. Kubanga ne China terimba yeekunkumula. Eringa North Korea. North Korea yagambye terinayo neegi. Anaerinanye China. Ate ab'okumuliraano bagamba omuntu afeerudde eyo. Kitalo butalo. Bafu ebintu ebi. Enjala ne corona. Kubanga omukulu kye ekyamuddusa okuva mu kibuga ekikulu eky'eggwanga yeewogome ku biiki emu awatatuuka bantu. Bafa. Oli agoba wa kiwempe nti oweddiba anaawona. North Korea depends on China. Omanyi lwaki Iran erimu kanyamberege bwe kato? China. Kubanga bakolagana nnyo mu byokulwanyisa biki yakano biki tekinologiya oyo. Exchange yaba kuva okuva China okudde Iran yasula Iran mu kanyambirige. Machazi era bwe kiryebwa Italy ate kikiyo. Ati nayo yo movement Wuhan ne Italy yaleeta obuzibu. Batambula nnyo mu kaseera kali nga kyakajja ate bali bagenda nga tebalina bubonero ne bongera okusiga bannaabwe. Ngenze ekyali mu kusaaga bano bagenda ku meeri bano bagenda ku kigero ky'okumaliza report sijja kukiterera abantu nangamba Italy. Italy okomye ku 7 gwa bannafu olwaleero naye jo baafa bangi nnyo. Jo baafa 7. Baafa bangi nnyo. Leeza balwawo kuwaayo report. Nedda nti tuli mu different time zones. Kati wabuyinza obba tebunnacha nga tanalwa kati wetwogerera kati China saawa mukaago gw'omutundu. Ate Italy bukyali ki? Kiro. Jo bafudde bameka Italy.
over 700 ne baweza omuwendo gw'abaakafa 15,476 okusingira ddala kati yekutta akati akasembayo akasooka mu bantu abafa cases ezo nkulu zatusuuliddeko okugongera okulaba eyo world meter yetuwa cases ez'enjawulo kuliko emikutu mingi naye abamu babeera akaate mabega abala ne babeerako mu maaso wakati bw'otunuulira bannaffe bano aba Wikipedia coronavirus Wikipedia pandemic Wikipedia eragira ddala nti ensi ziri 174 ezakakwatibwa ekirwadde kino ate yeegamba nti emitwalo giri 33,115 abalina ekirwadde ate nga bafudde egamba nti omutwalo gukyali gumu 1,611 ne Spain teri bulungi bana Spain Italy ne China awe bakyali waggulu ennyo China olaba total cases emitwalo 8,903 Italy emitwalo 5,938 ate nga kyongeddera okwegiriisa mu ggwanga eri America nga n'abafu bakyeyongera bakyali baabo 419 naye bugenza okukyolwaleero ng'ate bayinza okweyongerako so embeera ekyali Uganda bakweri ku kiripoti ekyo Uganda gyeri saiti y'omuvubuka oli ow'emyaka 17 ye yesingako okubeera up to date kubanga ajja updatinga buli luvannyuma lwa ddakiika era yeegamba nti abaakakwatibwa bali emitwalo 34 omuwaawo oyo muvu wa Iran Israeli yes 34 mu 13 buli ddakiika ajja updatinga atawa buli wamu buli ggwanga n'ebibuga ebyenjawulo abafudde gundi wali mu katambuza tulabe Uganda nga ne bano bakyali bangi Uganda eri wansi ddala yo eri wansi yesembera ddala wansi yeyasembyeyo okufuna obulwadde buno Mozambique yasembyeyo Uganda yadde maze okufuna kati Africa ziri ensi 43 tubuzaayo ensi 10 tumaleyo wansi tulabe Uganda tukakaze ddala ndikwetuli naye ate nakyo kyatukoze bubi naye ate nekitukola bulungi abeerwanda badde batandise okugamba nti tetwagala tufuuse North Korea titwekuniza tuganye okubuulira ensi tuli balwadde tebasobola gaana kwogera tekisoboka kubanga wano tulina World Health Organization representative tuli ku gye bayita RADA bakolagana wamu ne Ministry of Health nti nga wano tuwulidde akantu bwe kati n'olwekyo cases eziyinza okubeera reported most especially in Africa lwakubeera nti tetulina busobozi awamu okutuukawo mangu nalega kino engeri yekiva bweru kati cases ezisinga Uganda ziri imported sefe tusembye wansi Mozambique yo tetugira iri waggulu eri anayo yafunye jjo twali tumaze okulangira neerangira omuntu waye yasookedde kati akanyambere gakatiise ennyo ne muva ku ziri imported ne mutandika ku ezammwe community cases ezo zakabenji ziba nzibu ezo olwo buyingidde mu site yamwe nga mutandise okwerwaza okwewa efight eriemu yokka batugamba nti obulwadde buno butambulira mu kwasimula oliwo abanga akuli kumpi n'atandika okwasimula tabwetuuse therefore waliwo abantu babeera nesenyiga waabwe tubakole tutya batugambirira nasenyiga asigaleka mubabeetawonako senyiga babeera banyiza buli kiseera ne president mwali era naye yeekuumidde mu nsi ye kati takyatambula nnyo president aba ne tishu ye naye wadde anti senyiga wa kikaaki buli muntu buli kaseera abeera ne senyiga era buno bwe bumu ku bulwadde obwa senyiga naye nga bwa senyiga wa kikaaki kakati awo ke kasandali akaliwo olyango olimu olukololo olimu olusenyiga otiiriika sigalaka omuntu bw'akolola droplets ne zigwawo muzokisigalawo essaawa 3 essaawa 9 bw'aba agudde ku plastika essaawa 9 bw'aba agudde ku kyuma copper metal naku wakati we 2 ne 3
kati olabira ddala nti awo ojja n'okwata boti ku munyolo gwa toilet ng'alina coronavirus yakutteko gwe tugamba nze nanabyeka abantu bayombera dde okumugamba tutoyita ku mazzi abulanga gweyisizaamu amu the safest good gye bagamba buli lw'oyagala okukwata mu face naaba nene watugambye otya okwasimula ate omuntu tayamusimulira ku munne wagambye esiriflex n'okwekwata mu ngalo okijjukira omaze kati olina kwefuga kakati abantu balina okukola tokutte kutu okutte kulinaawo ogundi kubanga naye amaaso ennyindo n'omumwa ebintu ebyo ebituli ebitaano bikwatako nga nfulumye wano nga mmaze okunaaba kati n'ekirala abantu balina okukola bakola ojja kukwatako kubanga emirundi gibeera 23 mu ssaawa emu gye weekwata mu feesi anti kati bwe nva wano neggalira mu ofiisi yange bwetugwingira nze okubeeka nze naabye ate nga nevuze ate olutuuse wano era asikaali anewuzizanga nga mugamba ngenda ku mazzi wano nga nti kinti munnange ekirwadde kyatulumbye abantu amazzi togayitako abatiira ddala okunaaba olunaku lweggulo lwonna bakulugumuse ne bava mu kibuga bagenze mu byalo wabadde olowooza ti eno sekukkulu ne ku makya wali bwe tuyita wonna balinze baasi balinze emmotoka n'emifaliso gyabwe n'engagala yaabwe bagenda mu kyalo uganda yokka weekubira ensi tive tulina escape route ebisale birinnye abantu badduka ne badde ku muki tebeetaaga genda mu supermarket gula mmere bagenda emmere gyeva mu kyalo ne bagiguumiika eyo kati mpozi abantu kyebaba bakola naddala abantu abali ma office bakole disinfection ey'ebintu bino genda ku mmeeza kuba omuntu ayinza okukakwatako n'akalekaawo naye buli ssaawa musiimuule enzigi muzisiimuule emyango mugisiimuule bwe mutuula boardroom muzisiimuule ebyo bizibu buli lunaku kati bizibu naye balina obikola abantu balina kwemanyiza kunaaba mu ngalo ojja kunaaba naye ng'ate oli akakutteko n'akalekayo tosobola kubaggo ne bokakwatako okunaaba kuno nakwo kuli tricky unless somebody akufukiridde kubanga okunaaba kwennyini okuli recommended you wash nomala n'okwata tissue ne weesiimuula n'okwata tissue eyo n'ogigazaawo taapu n'osuula kati bw'onaaba mu ngalo n'onaaba mu sabbuuni n'okwata ku taapu oba okoze nothing mwereere if not lekamu amazzi bwoti osooka osibe then olyoka era tegamala kubanga sabbuuni oba omugjeeko kati awo ke kasandali naye era nagezaako waakiri mu mbeera yonna onaabeko kati tishu okujjako gy'oyita nga babafukirira bufukirizi abasinga beenaabira bokka bateekerawo amazzi naye kuno okunaaba kwonaabye wali ku makya ssebo tekukoze era ngenda kuzzaayo onaabe tomanyi bwe naabye ate kakati taapu ani sabbuuni agoba akantu ako anti taapu ani agikugalidde ginaaza ne sabbuuni tonsobola nze soma ekitabu kyange emakerere ffe twasomerayo nga tebayinja toilet ng'ozisanga nga abasajja bagigenzemu emirundi gwana naye nga ngenda nfuna amazzi ebidomola 3 nemala kukiriningayo nengikozesa nendeka nga nkiriningi ngera ayagala okukozesa toilet ennyonyi agamba mutabani waffe nga si ayingirayo nga babeera ku ccu oluvannyuma bamanya nnyonjo nga bayingira kikyangu nnyo okunaza kati ate kana akawano kali kirini already okayisako sabu tulina obuzibu obwa coronavirus mu Republic of Uganda. Twebaza Minister Acheng okubanga abadde avuddeyo ne His Excellency abadde batandika okugamba tetukyamulira simanyi agenda kwogera simanyi Mitoma Road simanyi nakawawa kati wagamba nti state of the nation era tumubuulira tumubuulira ebigambo by'amagezi ene yajjo tetwagitegedde bulungi zino state of the nation zabadde akola ng'eggwanga lyonna liri ku buli ndaala ziwulira word per word era tugamba ekatiriza teddamu kuzikola ndikanzikatirize kubanga bajja tereka nazo ozijjamu omuzinzi
eggwanga lyonna libulwamu okuwulira president agambye atya, minisita agambye atya, baliida zifu bagambye batya, baliida musomesa abantu okukozesa obwokumatu, okunaaba mu ngalo n'okunaaba mu ngalo ne sabbuuni. Tugenda kwatumulamu katono bwe tudda president bunavudde yagambye stay at home, stay home. Museveni bwatu bwagambye ono yabadde mu kyaki ng'asaba ng'ali eka. Tukomawo. Ngukyanga tukwagaliza onaku mbalidali sana era katugamba nti mukama gobawe kwasa eka nga tunava waka. Tusabira baganda baffe ne banyinafe abagenda okusimbula zi taxi nga gwe mulimu bakolera. Tugamba nti mukama abasasire abakondakita nokwata sente zolo nokwata sente zoli mukama abasasire banaffe abakola mu butale banyinaffe bamama bajjajja mu katale mukolera mubeera. Tugamba namwe tubawayo eri mukama abakuume mugenyi waffe wali nakulabye. Tugamba tukwagaliza emirembe gya mukama abeere ng'akutaasa ekizibu kyonna obwakati. Baganda baffe bakola mu busawu namwe tubabuuzizaako Dr. Kibula Mugambe, tubuuza ku abalala nze ye brother wange eriyo omwana wa Daddy Grace. Abo na tubagamba mukama abasaasire kubanga omulimu gwe mwalonda gwegwo obwalooya bwaliyo ne mwasoma busawu. Sawa etuuse yakuwaayo kuiwao mubiri. Of course ne bajana tuwa namwe muri amawuli mwe muno ganoonya katuba naffe bagenze Entebbe grade B omulwadde wa coronavirus jali ne bagamba tutekwa kutuukayo wakitulaga ekizimbe n'ebyetoloddewo. Gwe mulimu gwe mwalonda tubagamba mukama abe nga akibayisaamu. Twagala okunyana amawulire agafa gakuno Muhammad Wamala gasookemu. Front page ya Daily Monitor oba omukugu gusookera ddala guliko eggulu erigamba nti ensonga za coronavirus President Museveni agambye musigale ewaka. Agambye nti bw'aba tewali nsonga nnyo ekuleeta mu Kampala oba mu kibuga oba mu ofiisi sigala eka. Yagambye nti kati obuzibu bukyali ku ntambula ez'olukale. Yagambye batolina ntambula yiye esobola kukutambuza kutuusa gy'okolera sigala eka. Era bataddewo wano omusajja mukulu ng'afukamidde agezaako okusaba mu kifo ekyabadde ekiggale essinzizo erimu saidi ez'ekisugu eyo story ndala kyaki service amawulire gonna gali coronavirus. Head of state agambye abantu basigala awaka to use the private means transport the work ne ate taxi tanaziwera taweze yawadde guidance n'agamba nti kati kyekikyali ekizibu ekyantambula omutwe naye ng'atalina kyakikolera baasi taxi naga muteekewo embeera esobola abantu okunaaba nga bayingira ne mu kufuluma. Gye mba mbajjamu mu stages ez'enjawulo banaabe nga bayingira. Bwe mba mbajjamu mu mmotoka zammwe era banaabe. Kati agaiti omwana omwami Stephen mwayongeddemu aspect endala abantu mbafukirire. Bw'oba olina taxi yo abantu mbafukirire kubanga gwobeerawo ogwobukaliko. Bwaba nga okkiriza omuntu kakwatako bajja buleka kero bulwadde. Public transport is really tricky. Hazardous. Kubanga ne bw'okozesa sanitizers n'okunaaba ng'emmotoka eri munda yakoze eggulu limu lyonna emito abantu bagize ono olunaaba wano wabweru. Jjukira nti buli lw'oyingira mu taxi ogenda weekwatakwata osobola okutuuka ku ntebe yo. Kati okwekwatakwata tukkiriza okunaaba kuba kukusaze neyayingidde ya naye yakudde abadde anaabye naye kati omaze otutuuka munda omuntu eyasimuddemu. Emmotoka yasuze si njozi si njozi kubanga n'ekirala era tojja kubeera n'akatemperature kapima buli agenda kuyingira. Abatakisi abasinga emmotoka bazooza ku Saturday. Okiraba ajozeza ku Saturday nejayozeza ajozeza atya. Tetujaga ndi mmotoka zonna muzoze buli lunaku. Nekuzooza bazozeza bati. Omuntu anaabira wano wabweru n'agenda ng'atagalimba akwata ku muli. Faida gani kuyingira nga tewekutte ku taxi tekisoboka ne bwe baba bakuwaana. Bwe buzibu kati obukyasigadde agamba kyekizibu kati ekiriwo ebirala byonna abantu bandisobodde naye entambula ez'olukale zo zirabika nga zikyamubbya omuntu etajja kuziggala. Naye kakati bano bendaba abasabidde mu senti katwogere St. Augustine Chapel Makerere ani abawadde olukusa ne batabakwata
abantu bache creating then kasete mu omu 2 3 4 5 6 7 8 9 10 be balabise ekifaananyi bikibikiraga naye kitegeeza mwabaddemu abantu nga 3 eyo defiance era poliisi yakoze bulungi olunaku olwajjo eriko abantu beyakutte ate abakulira endiga zino okuziryowa n'okulabika nti bazirambika ate bageze maaso okuba nga bayita okgenda mu makalisa n'amasinza ate kasita oggulawo ne bakulaba ku kituuti kiba kitegeeza mujje tusabe kasita oggulawo baba bakutte mane kyaki zagaddwa si president si government ne coronavirus waliwo omusiraamu akeera okwaziina naye ayaziina nga bwagamba temujja musalire awo mu nju yammwe aba abajjukiza budde nti butuuse naye temujja eno oyo ye muwulira buli ku makya temujja yakyogera ate mu Luwarabu ate waliwo ewaffe tuli mu Saudi Arabia wazina kwa mu Luwarabu anti naye kakati bwamala okwazina kwaziniremu bwamala okwazira nayogera mu Luganda temujja kituufu isabuzi biraidani like that kubanga iyo kolo eringa bide byennamirembe oyinza bikuba engoma neno bagamba temujja musabireyo obakiriza okubajjukiza service ide tuse no problem naye okubasi okubakunganya wa babajjukiza luwalo temuluyita luwalo natudda ziruwalo pillars babajjukiza obudde nga butuuse nti saawa za kusaala saawa za kudda eri omutonzi naye ate si kuŋŋaana bukuŋŋaanyi kyagamba kyagezaako temujja buli omu asigale ewakaawe temujja mu muzikiti imamu w'omuzigiti eseguku mumanyi buli lungi nnyo buli ku makya bwati bwa akagattako ono eno yabadde defiance tuga gavumenti jabakwata piso bibani parish priest parish information word bapiso mukwate bano kwate gavumenti security officer kati piso yalina okwata ono era agenda amunoonya amuwoninge ne viso era ne gundi bamuwoninze viso yaluwa village internal security officer ne giso ow'eggombolola bonna bajja kukwata abantu bano ekinyumira kwabo babanjula ku mbaga piso waffe wali wano n'asituka ng'ali mu kasaati konna kekayabiridde naye nga ssebo ye piso temuna kyamukolera jo baakutte Father Kalumba ne bamuwa caution mu Kampala n'ababadde mu kyaki bonna bamugambye toddamu kuteeta abantu kuba nti obatuuza mu mbeera enzibu president yakiganye abalala babadde caution waliwo n'omusomo yabadde akola mass wedding bitundu by'ejjinja eyo pastor yabadde aliisa abantu nga bangi nnyo abalala badde basneaking okukola overnight prayers eza Friday era nabo ne babakwata kuba tujja kumanya abantu booliise bakolera mu nzikiza abantu baleeta obakukusa bukukusa baleeta mu kyaki tomanya bulabe bwobeera obataddemu ngeyatambulidde tomanyiyo tobakebedde bintu byanzikiza byankuku omanya abantu bali kutegekadde emikolo gyabwe bawulira nga gibeera gibasaze tegikusaze abantu basaliddwa ebintu bingi nnyo ffe tubadde tulina olukuŋŋaana gaggadde nga n'ebyuma twabifunye edda olwa Good Friday obulamu bwe businga obukulu tubagamba nti tusabire we tuli tusabire awaka naye kino kijja ensi egenda kukyuka for good bino byonna bye tugenda tugira ebimu tebijja kuddamu abantu tebagenda kuddamu gwangana mu bifo batunuulira olabe Museveni ayombye nnyo president ayomera agamba mufiirawo oli akubuuziza olwayo engalo nga mumufaaki tuwakiri embeera yakakokola social distancing eyo egenda kuyingira mu kalicha yaffe kati bano ababadde bakola emikolo egy'okweraga nagyo gigenda kufa abakulembeze obuyinza kati bwebalina tebugenda kudda mabega olabe kati president eggwanga aliddukanya n'abantu aba basatu baminisita ba health kyagamba kikolerawo tewali asobola kwagala buyinza bwe butyo kuddayo mu nsi yonna bwe kiri nti kubanga ne bwotunulira ensi ezimu ezibadde zitegeka kati parliament ya Uganda is irrelevant judiciary nayo yagaddewo what are you talking it is only the executive
president kyayogera parliament ekizwa naye kutuula ate kakati bagamba bantu temujinankanyo olagawa nga bali 10 plus nabo bakolera mu defiance bwogaa temukungana ogadde kanisa y'abantu 2 ate nga mujja ebina nga lwaki agambye nti bagenda awagazi ne bwe bagenda mu kisaawe namboole tekikkirizibwa ebeera gundi defiance nabo bakolera wansi buli pulezidenti wansi yonna ate ng'ovumbudde ekyamba kinene nnyo kati yeyagala eri suspended irrelevant kooti nazo bazigaddewo ezisinga kati wasigaddewo only one arm of government ate one person executive afugana ministry of health era kakati ensi zonna zigenda kutwala abajaasi ku kkubo embooko zivuge yonna kye bakoze Australia bonna Germany Bungereza bakutambula mu Birmingham waliwo sister wa Jean nakatwa abeera Birmingham bamuta Betty tibateeka pato zitambula bakusanga ne bagamba why are you moving anti kati ekyo fine kyereta paundi 1000 ani awaayo paundi z'1000 ewokiyeronerezo Bufalansa yayungudde abapoliisi emitwalo 10 kubayiwa ku nguudo Italy amagye gegaziika kati abantu baleta kirindiri ndowooza owulira ensi bw'ekyuka tebakyalina kyakukola kati tebakyalina decent barrier kati oli omuntu agamba bugambe abandange ekintu kikyali kibi ng'ayongeramu ki kasupu mukayitako zikasukaali Putin wamulabe naye kyeyakoze yabaga tetukyalina kyakukola kati katugende paka 36 kuba kati nzira yokubala 0 gino sigibala gye tubaddeko 6 24 36 wali olowooza lwaki mu Amerika abamu mu kifo ky'ogenda okudduka ogenda muki mu supermarket ogula emmere basimbye ku mmundu n'amasasi lwaki mu Amerika omujjako emmundu wagenda kubeerawo anarchy ekintu kino bwe kyeyongera over time omuntu talina kyali alina okumenya enju ya mulirwana waliwo kati Abamerika bagamba nedda kojja bwenkukuba era baguze amasasi mangi nnyo n'emmundu bazizizza bupya toleeta fujjo because they expect breakdown of law you can't cut out a lockdown omuntu afiire mu nju ng'amanyi olyo yayingira ne pick-up y'obuwunga n'atakuba luggi lwawo ate nga embeera eyinza n'okujja ewaffe ne Uganda seyinza ekintu era kyembala nnyo enjala okuzaako okwogera nti waliwo kye bayita dinayo okutakkiriza omuntu abeera n'ekintu n'akyegaana ontegedde anti omwami yakukyaye negwe okyadinayinga ontegedde ekibi okitegedde kyolimu olina AIDS naye wekangabiriza nze simulina naye naawe okimanyi nti omulina ensi erabika ekyali mudinayo kino ekirwadde kiri muwa serious okusinga ekirwadde tulowooza anali kikiyovuuka olwawe gyentegeeza tukyekangabiriza bwekangabiriza abaddusogera mu byalo be batuufu anti kati oli akola buli gavumenti ejja kukola lockdown wasigala omuntu ogwo nga yali relevant mu ggwanga lyonna president ate afuuka dictator nti kyayogera alina kukozesa poliisi n'amagye ebeera standing order erina kukolerawo ate amala kwebuuza ku parliament ate eriruddawa parliament kati zaggaddewo ezisinga zonna kitegeeza ekitongole kiri kimu kya executive kyekikola mu nsi katiroddawa ate eriruddawa executive teriiyo ani yeye executive ebulebangera cabinet n'abantu nga basatu okwosa jjo bakuba abantu emukono ey'embooko ezitali za kuno ezitali zaki za kuno abayizi ba yunivasite abo bonna mbu babadde bakoze balidde obubaga bagenze mu bbaala bali ku ttaamu egenda embooko nevuga wawuliddeyo n'omubaka aweeyo ng'akuba kerere kate naawe bakukubiramu n'ababaka kati they are irrelevant slowly by slowly ekyo kye bayita
pandemic nebateeka mu katu nekyusa life gye mubadde nayo. One of the things it destroys first is democracy. Rule of law. Tewaba kugoberera mateeka. Abakulembeze bafuka dictatorial. Basalawo kye basazeewo nga kyekyo kati ani ayinza walaba Joko oli yabadde mukambwe kamayigize idiot. Walaba Joko yagenda mu kooti nagamba ngenda kuwabira president talina buyinza bugalansi busindika baana kuddayo waka. Kati agenda balopa wakwero si wanu. Kakati kooti yegenda kumuddamu kooti zaggaddewo gye yatutte omusango. Bakomawo nabe ennaku nga 3 mu 2 zimaze okuyitawo tebamanyi oba banadda. President yakola na bukozi executive order. All government institutions temudda ku mirimu. Kati has all the powers sep. Kali baganda abakozi ba radio mwena mudeeka. Nga muddayo. Era bagambye abannamawulire temudda mu kuŋŋaana. Press conferences zonna biki byonna yabiweze. Obuyinza bwalina kati tebugambika. Ayinza n'okwola ssente kati parliament nga teriiwo. Zikole wano mu ggwanga. Gambye state of the nation zaali zaggwamu dda amaanyi. Naye essimu nze UCC ejja kwererere president saawa 10. Yo wabaddewo embaga twagiraze. Nanyini mbaga tukwetondedde nnyo. President yatugambye saawa 10. Twali tuyinza kutandika mbaga yo ate nga tetumanyi president wajjira. Akyogedde nzijja ku saawa 10. Saawa 10 tunakuba bulindaala kumuteekako. Ebyo bye mubadde abantu abamu business ezimu zigenda kuviirawo ddala. Completely. Baligulo si musaago. Abantu bale bagamba mutugamba okuddeeka temutuwadde wadde akasente mukola mutya ne agambye eddeeka. Start home. Kati kuba government issues rules on laying off workers, they are joking. Mbute mumalaga goba bantu kati goba sasulire nga America bwekoze. Kubanga abasinga obungi era babagobye edda. Ako kalazi mwamiru mu mulino kunoonya abasaka aga corona. Restaurant bwe ziba ziggaddewo ng'osasula oyo buli kaseera. Onomusasuzaaki. Mu America obukadde buna restaurant workers wish naye baabo bagambye buli omu banaamuwaayo $1,200. Bwe bukadde nga buna 3 n'ekintu buna kintu kitabuza government guys why buli mwezi. Naye kati gwe tolina kyogiza abantu bajja kunkumusinga bava ku mirimu. Embeera yekuwaliriza kuba ogenda ku mulimu katugenda kukolawo nanyini kampani galigo abantu balwaki babeera bakuŋŋaana. Kubanga kugundi awo economy bwegende okutandikira ng'egwa throughout. Kubanga owoza abantu taxi gundi saluni zigenda okugwa akatali oba tonnakitegeera. Ani gwogenda okusiiga nawookera kubanga alimu baziyitaani Saulini. Dryer. Twalabe China bakozesa biti bwe biti batekako ekitebe ne bagira bali basala nviiri kakati obeera ngeri n'obuteekako ekiti n'otandika oguguta abajuuka bali embeera eyinza okutuuka bwe oli akukyusizza akusalewa n'akalevu n'alyoka ayasimula olwasimula ne biyita mu nnyindo ne bigwa mu lubuto olulwo. Kakati awo weerinde embeera nzibu. Embeera egenda okuleeta lockdown tujja kwerokinga ffekka kati bagambe nti wholesome oba lump sum lockdown ebadde ekyali partial naye ate gye byogenda maaso tuyinza okwekanga eggwanga ligaddewo. Waliwo gwe nalabye atunda obutebe nga butunda mitwalo 2. Obwaki obutebe bwe bapangisa kati ate okyabupangisaani abw'emikolo kubanga wandigambye nti abantu bwe banatandika okufa tunabutwala gye baziika naye tebakkiriza kuziika basukka 10 abafamire.
kati obutebe bugasani ne tenti Ni mu story nze jonna olaba nti multiply effect eyo nti ekitongole kimu kibaka abantu abalala abakidependinzeeko eno nga 10 so bw'osiba wano ababadde ekinyusi bano bonna obeera obasanyalaza olaba amasinzo gabaddeko abantu ab'enjawulo galina restaurants oli ajja n'agulawo akantu gabaddeko abantu abagakuuma abo bonna babasazeeko balina badependents ab'enjawulo amasomero basuppliers bonna kati bonna embeera yasanyaladde naye ng'ate kikyali kituuza butuuza otidde bintu bitiisa naye nga byebyo si byangu kati GDP amawanga gonna aga Africa yatandise okulambulinga bakufi tinga okuluma yetoku gye twafunanga nga kintu kino kitandika katugamba kino ekintu kirina capacity ensi yonna giteeka ku stand still ninga abantu tebabifaako nakati abantu banakkiriza nti byaddala abantu balowooza ng'ekirooto ati kisoboka kutuuka eyo pulezidenti ayinza okugalawo takisi tutambule tutya ayinza okugalawo wino tushopingewa China yeyatuleetera ekintu kino kati yeefudde eteredde kati yegaba obuyambi egenda kuyiwa America mu ttaka ne Bulaaya yonna bagenda giwa mu ttaka kubanga kakati we are not looking up to those countries tutunulidde China yedduukirira Italy omanyi neggwanga erita gundi kati ne batugamba balonde mu America mu November nibo balonda kati Trump taddako lack of leadership incompetence asaga meya we New York amusinga amaanyi kati kubanga is providing but governors be providing leadership now yibi ali kutabimanyi he has failed to handle the situation America negenda okuva mu kino kati walina yagala gitunulira bantu bonna batunulira China ate gye kyava that is also good international politics kubanga kati China ekyakala bali bagoyebwa ngati tebalina buddukiro nti bokyaba kuba mu kusooka nga America akuba bulatti ensi ne bagano giggalawo abo bakolera ensobi kati waabwe kikkakanye bagana okugalawo ensi abantu bagenda ku meeri ekirwadde kino abantu bakirabirawo ekirwadde kizakiriza China nezimba eddwaliro munaku 10 bagambye nti kyebatundayo kifu kyebayita capitalism kubanga agenda kuba America emboko tozirabanga they don't have a public health system in the USA amalwaliro ga gavumenti tegaliyo agag'ekyeyononere muntu private ye yali awantu on appointment who is your piggy kati bano abali mu socialism be bagenda okusigala nga CPG GP general practitioner dokita wo yaani kati kino tekimanyi ebyo kino kyambulago hospital ate wane ewaffe mumawanga ga Africa gwe kinagendera okunyuka nga abakulembeze bannabyabufuzi bonna bazzeemu akategeera nti ewaabwe bateeka okukolayo amalwaliro kubanga kati tebalina gye bagenda bonna babasibidde buli omu waabwe lwala genda kiruddu you are not going to India, you are not going to USA, you are not going to Britain. Ate kino kirode kitya muntu owa Germany ali mu quarantine naye ate tebadina gwe bagamba nti kati bamulinyisa ennyonyi bamutwale egindi teri ayagala wano alina kulwalira wano era walina okufiira kubanga era bona agenda bajja kussa mu quarantine enaku 14 kize kuzzaamu discipline financial discipline semateeka wa Uganda gwe yatandika naye nti we are all equal kati we are equal. Okay, tugenda kuba tumula mu katono bwe tudda
it's again the coronavirus tukasubira tunacho jam mutoke eno abakulu bano gye bakola ngere kuyamba okukyusa naawe tosese tukatukomawo